ngati chagenda maso nokusondera abantu obuyambi nze baso Emmanuel ofuna kuwaswa Emmanuel Uganda Lifestyle Facebook page personal page then abagala plot ja kuatagana muziki kile message yo ku page yange ne ku account yange waswa Emmanuel tujja kwa tutisiganya that is in lockdown wedde oyongere tu tuogereseganya mu kubulira biliwo then ya Rose Construction je ja kula kubya kuzimba ekuterewo amaka monobera that is after the lockdown kubakati ebintu singa bi wansi ne baboke kuziro musafu nana munana chinana munyasa vwe mchenda mutano Alidia Jasmine naye avude yokula kanti agate dobozi die no buyambi bwe okubusembeza eri abaselebu banne abawaddeyo abaselebu bano kutani kokuwa enyo chivude ku ndoza chapa kulili pazo okuwa president ya someri nya lili pazo lunabe baselebu bavudeyo banjo kwanga bawayo tubalabye rubber dabba ya wayo bebe kuru ya wayo nina Rose bangamba ali mukuba ja spice dani ya wadeyo nabala banji bazawi simanya vinka bonaba wadeyo nona akute kilo bibiri ezakaunga nomuche ne balikanti abiwayo elite task force agambe strictly bino yagala biwe ba DJ ya onabaye kase ku bazawi abavude ne baganti katuwe ba DJs kubanga ba DJs bano ba stakeholder nyo music industry atenga banji bakola mere ya of course DJ tedi DJ wasasula musala batuno nyo wasasula musala of course basasula ka sente ka night per night na manya tinkubide kasa blank eno ne nkubira fame wali ne nkubira wave wali ne ngata kasete ke mafunye that's how they survive pozi no kuba music wabayimbi ku radio ne ku TV zenjalo bwe bati ba DJ bakola okuba kuivuru so avudio na ganti nimere ayagalewe ba DJs okusema kwa ganoba survivinga kubanga banabwe mu music industry eno so I was to say mwe bale nyoma inaba sodo kubanga ne a complain nze simu sanyufu ne headline banafa basanyuka TV oba NBS jibamu kubye abe NBS bamu kubye mtu omubi ngabaga mant broko leader Jasmine gives in oba offers in ekido kitai kirungi by the way toina songola kyo gama kyo muntu broko mwaba mukubye mtu muwadde okachi you know sagala ba pointing out ne abakola share omuchimanyi what have you given out chiche muwadde yo okutani ko gama mtu ti ali broko you know this is very bad eh? Kuna kuisa mbantu maso buli muntu awayo chasobola nemu bya dini abasobye dini muchimanyi walo mutsale yawaye pesa she offered in what she had ojitegera soka dibovayo no gamba broke leader Jasmine you know this is very bad eh? Sichirunji muja kumala mu abantu amanyi kilo bibiri nezi bazakawunga chitone nnyo za njolo makumi aga ana obo mfuna bulungi ekitone nnyo mitolo makumi ana jaba akute mitolo makumi ana jiwayo mu karantini eno muganda wange omuntu aba waddeyo kilo bibiri ziri si abantu bayitirivu nnyo atenga just imagine muchele na akawunga chitegeza za increases mitolo nga atano yaga kute na gatekam obonfuna muja kulemisa abantu okwoyo kebalina nga muba kube ebintu ebintu ebitategerekeka omuntu musime busimi you know neto tandika kumukuba ko story fana bwe 20 block Jasmine yawaddeyo kilo bibiri gwe waddeyo chi ya mukuyo mtwe so chibiche mwakoze abamu kubyo go mtwe ne mulangira okuwaya kati nino this is what she afforded banja baina batasobode kuwayo naye if Jasmine avudo nikaina na kawayo she's a lady you know mumuleke musime busime kitono kya waddeyo temuswaza bantu kuba kilo bibiri ozikwata n'ozigabira abantu 10 zisobola okubaliisa okumalinda ku makumi aga abiri in fact bozwa family 10 kilo bibiri oba oliisiza abantu basoka mu bisatu okumalinda ku meka so you know tuleme kuisa matu maso ekitosimba busime kibaba waddeyo okusa ku levu za kubenga otezenkana